Ate Katikkiro Charles Peter Mayiga asabye abaagalana bulijjo okukulembeza amazima n'okusalawo okutuufu. Abyogeredde ku lutikko e Namuŋŋoona nga mukozi munnaffe Dickson Kulumba agattibwa mu bufumbo obutukuvu ne mwana munne Betty Namakula. Ekeresia St. Nicholas Namuŋŋoona ewuumye nga mukozi munnaffe Dickson Kulumba agattibwa ne mwana munne Betty Namakula mu bufumbo obutukuvu. Omugole Namakula yasose okutuuka ku lutikko mu kiro ekyenkuba ne bamukwasa bba Kulumba ne bakuba ebirayiro. Ndi mweteefu okutwala Betty Namakula nga mukyala wange omubwati. Olumaliriza ne bayingira munda mu lutikko. Baaniriziddwa Ssaabalabizi Ronnie Muzeeyi n'abalabizi abalala bakoze enteekateeka ez'okwanjulagana n'okubanika empeta wakati mu kubasabira omukisa. Nnyayataffe n'omwana n'omwoyo otukuvu Weegayirire Mukama. Omukolo gwetabiddwa Katikkiro Charles Peter Mayiga, baminisita mu Bwakabaka, abakulu b'ebika, abakozi ba Vision Group, ab'enganda n'emikwano. Bagobeddwa obulombolombo obw'obufumbo obutukuvu mu Ekeresia mbadde okuba amazengule n'okubayira omuceero omukalu ng'akabonero ak'okubaagaliza emikisa mu bufumbo bwabwe. Baluluva batadde emikono ku certificate. Ssaabalabizi Muzeeyi abizaliza Kulumba ne mukyala okutuuka ku bufumbo obutukuvu mwayogeredde ku bukulu bwabwo. Dickson ne Betty batuukiriza okuyigiriza kw'Eklesiya yaffe. Alaze obunyamivu olwamu kubakkiriza abakozesa ensaasaanya ennene okubutuukiriza ku nsaasaanya y'ensimbi kubanga nakyo kireetedde abavubuka baffe okufuna obuzibu okufuna obufumbo obutukuvu. Ye Katikkiro Mayiga yeebazizza Kulumba ne mukyala we olw'okusala okukkiriza obuvunaanyizibwa buno n'abasaba okulemeza okusalawo n'amazima mu bufumbo okusobola okubuwangaza. Buyimirirawo ku mazima, ku bwesigwa n'obwesimbu. Munnamawulire ayogera ebikyamu abantu balyoke bacamuke oba baggule amawulire ge. Yeebaze ne bannamawulire olw'okwettedde obufumbo obutukuvu n'asaba abazadde okuyigiriza abaana obuwangwa bwabwe. Nga mbasaba abaana bammwe mubayigirize ebifa ku bika, ekika eky'endiga n'ekika eky'olugave. Omanyi abazungu bwe baatufuga baayagala otusuuza ebyabwe tusooke tubagoberere mu byonna. Oluva Katikkiro abakwasiza ekirabo. Bafulumya lutikko wakati mu kusaaka era ne basembeza abagenyi baabwe ku Namuŋŋoona Gardens. Eno ebadde Sanjerere wakati mu kusindikibwa kw'embuto okuva mu bazenyi Baniti Nandujja. Kwetabiddwako abakungu bangi okuva mu Bwakabaka nga bakulembeddwa mu Myuka wa Katikkiro II era omwanika wa Buganda Wagwansibirwa. Eno bakozi bane nga bakulembeddwa mu kuŋŋaanya w'olupalo lwa Bukedde Michael Mukasa Ssebbowa bamuyozayozeza. Tusanyuka nnyo bwe tulaba mukozi munnaffe ng'alinnye eddaala. Njagala okubasabira Mukama abaweeremu ebyengera bingi mu bufumbo bwabwe buno. Dickson Kulumba olw'okkula ly'obufumbo lyatuuseeko. Oweekitiibwa Nsibirwa yeebazizza Kulumba olw'okuweereza n'okuwanika amawulire amalungi ku Bwakabaka. Olw'obuweereza bwa Mwami Dickson Kulumba eri Obwakabaka, obuweereza eri Uganda, obuweereza eri ensi, nze ninamu n'akensuso kojjange. Boba Kulumba balaze essanyu olw'okutuuka ku bufumbo buno naye babaza bakwatiddeko. Tuli essanyu y'amaanyi nti ntuuse ku lunaku luno olwaleero olw'embaga yaffe. Ebinyambye okutuuka ku kkula erina obugumiikiriza, okutya Katonda, okusonyiwagana. Babasazeeko eki ne bagabula abagenyi baabwe. Disani Mutyaba yakusakidde Gullion ku Lwabukede TV. Nabino nga taliiko nfoofu. Bannamukono balaze Bukedde famire omukwano bwe tubakyalidde leero. Mpulira bulungi okubanga ndabituddeko ku Bukedde TV.